Allah subhanahu wa ta'ala yazitegeka ziri limit nayo omuntu atekeddwa okukola emirimu eginamutuusa eri Allah subhanahu wa ta'ala ate oluvannyuma lw'okubeera nga waali ateekewo legasi egenda okusigalawo ng'agifunamu empeera baganda bange abasiraamu Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza mu Qur'an ekitiibwa inna nahnu nuhyi almaut Allah yeekakasaako naaga nti ffe tulamusa abafu wanaktubu ma kaddamu tugenda kuwandiika ebyo era tuwandiika ebyo bye baakulembeza okukola nga balamu wa atharahum era tuwandiika obufu bwabwe bwe bazze nga bayitamu nga baweereza emirimu egy'eddiini mu ebyo mukadde waffe Allah subhanahu wa ta'ala amusaasire Sheikh Idris Rubega nga tukyali wano ensotoka ku madarasati lhadi lislami nga tukyali mu buufu bwe yaleka ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yakimuwandiikako fahanian lahu yeesiimye sheekhe waffe okutuyigiriza ne twatula Qur'ani buli omu n'abeera ng'agisoma fahanian lahu yeesiimye mukadde waffe eyo gyali eyatuyigiriza byonna olwaleero bye tutambulira mu bulamu buno obw'ensi tusaba Allah subhanahu wa ta'ala أن يتغمده بواسع رحمته الله بيرنا مساسرا أمواني ككيم بيرا كوي تشي يريكا أبان تبان جبا بيرا منسمنو الله نابا واماني نابا والسنت نابا وكمانيا نيني بابا منسمنو نغا تبالي نكي بالي سي نكاكا سانت مكاد وفشيخ إدريس يونس لبيغا جياري الله سبحانه وتعالى amugabirira ku ebyo bye yaleka omukululo guno olwaleero gwe tulaba bangi abatagulina bangi abawangala nga ye ng'omukululo guno tebagulina teriyo kya bbeeyi nga kuyigiriza muntu busiraamu n'abutambulirako eyo sadakatul jari yategenda kutukawo kyovaolaba nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti idha mata ibnu adamu ومعنى دام ينوافا انقطع عنه عمله امرم ججنا الله جكتلو إلا من ثلاثين وابلا سغز بنت بساتو نغابي غوبر رمو امتيرا بوتنو لرا حديثة يبنت بيبسات بيرنبي يكون غاني زكو مكد وفوي الله يبموا يغانت أولا دون صالح يدعو له عليك ومعنى مرونغو فاقيندو كمسابيرا ayimirira mu swala ze n'amusabira n'agantu rabbi ghafirli walwaldaya walilmuminina yauma yakumu lhisab wabeerayo omwana wa sheekhe yenna gwe yaleka ku nsi kuno ng'esswala zikyamusumbuwa n'oyo yenna sheekhe gwe yasomesa nga tali ku busiraamu ng'ate sheekhe yatusomesa busiraamu oba omulyazaamanyiza olwo lyazaamanyi olwa waggulu ne nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallama yagamba أولا دن صالح يدعو له وما نمرون وفاسمير مكدد والدواء نايمين رمصلا ناسب الله سبحانه وتعالى أم سنوي أتا سنوني بزد بي يتوكو بني محمد صلى الله عليه وسلم يغانت أو علم ينتفع به كوي كمي رانغا يريكا ويريمو إمغسا بغانا بانغا بسلام بايزي بناغا باسمرا مسمرا لنو تعلمنا في هذه المدرسة علما نافعا وعقيدة صافية توائي جيرانغا تشي علي مسمرا منو يرم الدري يوم وين يبي والله تتواقع روبي رزبوا كونغا توينغ دم السكندري حتى نمين فاستو كجاكو بنو بتوافنا وانو غاتولي انسطوك شيخ ياساسانيا يرمو ناجي سمسا kyewunyisa olwaleero ng'omwana yabeeranga wano mu pifo ng'amanyi okutemaatema emmaali ey'omufu kyewunyisa ate nga kituufu abaayigira wano omwana ng'asobola okutemaatema amasala ag'omufu n'atema emmaali ey'omufu sheekhe n'ayimirira wali n'agaa nti aga amasala ge musazizza si matuufu ye kennyini n'akwata omukono gwe ne kalaamu n'atereeza amasala n'atereeza irimu eyo ey'obusika kitegeeza nti sheekhe yasaasanya irimu
twayiga Qur'ani nga tujiyigira wano ne tukwate sura nyingi nga tukwatira wano Sheikh yatuyigirizo kwata mahfudhat hukwata irimu eyo busilamu nga tusome ebitabo ebyo nabyo na Sheikh yabisasanya irimu Allah jiyamua na beranga ajisasanya echo Allah yakimwa na kimutebisa kyeki singe kyebei nga nolwalera abayizi bibala ebya Sheikh abayitira wano mikono bameka abayitira wano munsotoka ngo walero busilamu bwetwafu na wano nga bwe musingi Allah kwa isiza ensine berange bategera fahani abi sheikhina Allah amusanyuse necho sheikh che yakorerera obulambwe ne yewayo ne mulozo obufu no rwaki bwayimirirawo ekisokera abdala ikhlasun niyya bakadde bafaba bakadde muri sheikh Idris Yunus Rubega bali ne niyya nunji wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din baganda bange ekigambo kyenniya ennungi tukitwale nga kikulu innamal a'malu binniyati emirimu gyonna gye tukola Allah gitubalako Allah okuwangaza institution yene essomero lino ikhlasu niyatu sheikh obumalirivu sheikh bwe yalina nga tanoonya sente bameka abaana be baleetanga wano bamulikwa enfunza abatalina naye nga sheikh abaaniriza baganda bange abasiraamu bituyinza okujjukira ku mukadde waffe endera gye yatuleramu endera y'ebbeeyi ey'ekitiibwa etaliimu busosoze nga tosobola kwawula mwana wa sheikh na muyizi nga ffenna tulya ku mmere emu nga sheikh talina mmere ya mwana we nga talina katooke ka mwana we abaana bonna kye bagabanako abali mu ssomero omuli bamulekwa n'abo abasasula ya katonotono nga n'abaana be abava ku mugongo gwe ng'ekyo kyonna kye bagabana Saba Allah subhanahu wa ta'ala abirenga amusima amuyingize jana olw'obuufu buno bwe yalekawo olwalero nga bukyaweereza umma ey'obusiraamu omusingi gwe twafuna wano gutangaziza abantu bangi ebibala bingi ebivudde mu nsotoka madarasatul hadi al islami essomero eggunjuzi erirungamya omuntu ku busiraamu biki bye tutayiga wano sheikh yatuyigiriza okubeera n'empisa Sheikh natu igirizo kubera abaguminkiriza Sheikh natu igirizo kukera Sheikh yatu igiriza nyo natu igiriza no kumanya ekigambo ekisemba yo kibera kompereze ki nga Sheikh ayita munahu Allah guyamua okuyivu obu obwekikeke kyawaguru Sheikh naleka wesomero nga lisambuza busiramu nesawe yolwalero abali lirimu mbasaba tuberenga tunywera omukuru lwa sheikh gwe yaleka guberenga gumugasajali omutonto myomu ashairu ya gamba ntimata kaumun abantu bangi bafa wama matat makarimuhum neyinga byebaleka we birungi tebyafa neyagantu wa asha kaumun wahum finnas amwat mulimu abawangala mbantu nga we bali neyinga tebafu olwalero sheikh mulamu bye yakola n'asomesa n'asomesa eggwanga n'asaasanya irimu neyewaayo ikhlasu niyya niyya gye yalina ng'akeera wano okuwuliriza Qur'an n'awuliriza amahfudhati ebikwatiddwa abayizi Allahu akbar istafadna minhu kathira okubeera kwaffe wano ensotoka tekwatusala era tekugenda kubeera nga tusalwa era tetugenda kwejjusa ku ebyo byonna bye twayigira wano baganda bange abasiraamu bwe tulanga olwaleero obuufu sheikh bwe yaleka kubiriza buli muyizi yenna yatambulira mu ssomero lino okutambulira mu buufu bwa sheikh okutambulira ku busiraamu obwa ddala sheikh yatuyigiriza talina kye yalekayo twayiga mu ssomero lino assulukiyatul hasana empisa ennungi kizibu nnyo okusanga omwana eyayita mu nsotoka ng'ali mu kwereega ng'asongoza ebigambo n'abantu abalala era oyo aba yava walala naye wano twayigawo empisa empisa ezo nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yazitukulembera okubeera ng'azituyigiriza Allah n'atugamba nti lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana bannange mwalina ekyokulabirako ekirungi
wenyagala kukubiriza abayizi fenna abayita mu nsotoka okukoppa ku mukadde waffe empisa ennungi gye yatuteekamu bye twayigawano sheikh naatuyigiriza aqidatan safiya enzikiriza ddala entuufu tetwaliko wano nga twemoolamoola mu miryango gyonna oba n'okusoma buruda wabula sheikh yalinga ku manhaj ey'okuyigiriza abantu okwawula allah subhanahu wataala tusaba allah subhanahu wataala abeerenga amusiima naye omutontomi yagamba nti maata kaumun abantu bafa inkuyanja bangi abali wansi w'ettaka newama maatat makarimuhum ebirungi bye baakolera byo tebifa sheikh yagenda taliiwo naye ebirungi bye obuufu n'abayizi be yasomesa ebyo we babikolerako bye baayiga wano olwaleero ebibamulisizza ettaala nga batambula mu bulamu bwabwe obw'omu maaso byebyo bigasa sheikh era ebitugasizza ffenna mu bulamu buno obw'ensi omusingi gwe twafuna wano gwali munywevu twafunira ddala omusingi ddala omwana pitu nga Qur'ani amaze okugisoma okugitegeera olwaleero tutunka n'abantu mu masomero ag'enjawulo aga primary omwana n'atuuka ne mu P6 nga tasobola kuwejjesa kigambo omugaso ogwo gwe twafuna wano ekyebbeeyi ekyo kye twafuna wano muyizi kye yayita wano mu madrasatul hadi al islami n'ayingira mu P3 n'ayingira mu P4 nga tasobola kusoma Qur'ani ebirala byonna nebyo binaakulema sheikh ekyo kye yakuteekamu ekitabo kye Qur'ani okukikuyigiriza mu myaka egyo emito kitwale mu bulamu bwo libeere ettaala naye yagamba omutontomi nti wa asha kaumun abantu bawangaala mu nsi wahum finnaasi amwaatu naye nga bali mu bantu nga baafa dda tebalinaayo birungi bye tusobola okwogera ku sheikh tusobola obbiwandiika mu bitabo ne bitaggwa nayo olw'ebirungi sheikh bye yakolerera n'alekawo omukululo omulungi nga guno nga allah bw'atugamba mu Qur'ani ekitiibwa nti inna nahanu nuhyi lmauta fe tulamusa abafu wa naktubu ma kaddamu tuwandiika ebyo bye baakulembeza okukola naye allah yagamba nti wa atharahum obuufu bwe baaleka sheikh yaleka obuufu obulungi mulimu abawangala ne baleka ziroogi sheikh yaleka ssomero lya Qur'ani mulimu abawangala ne baleka amabaala sheikh yaleka Qur'ani ekyabugirira mu ssomero lye sheikh yeerekereza kye bayita tadhiya ne yeewaayo obulamu bwe n'akeeranga wano okulondoola abayizi okubayigiriza n'atuyigiriza emirimu egy'ebbeeyi n'atuyigiriza okubeera ddala abakozi okwenganga obulamu buno obw'ensi teriiyo omwana yayita wano mu ssomero challenge zonna eziri mu nsi nga tasobola kuziŋŋanga byandya kugootaana byanfuna kugootaana bulamu bw'ensi sheikh yatuyigiriza n'okulima nga tasosodde nti bano bava Kampala bano ba mukyalo naye nga ffenna tutwala ekyenkanyi abaana b'ab'omuntu mbwe n'abayizi nga ffenna allah nga sheikh ffenna tutendeka ekintu kimu baganda bange ebisobola okwogerebwa ku sheikh bingi nsaba obuufu bwe yaleka nga teyaleka kirala kyonna wabula tadhiya okwewaayo kwe okufiiririra eddiini okulanga yalekawo omukululo guno mu bimu ebyanyumizibwa mu byafaayo bye kwe kubeera nga yalina n'edduuka ekayunga nerigenda naye nga yagala kuyimirizaawo essomero lino baganda bange abasiraamu naffe abasigaddewo tuleke obuufu tuleke obuufu obugenda okusigalawo nga tuvudde ku nsi nga bakadde baffe bawaayo amataka gabeereko amasomero g'eddiini we bawaayo amataka gabeereko emizikiti olwaleero kyewuunyisa mu bintu bingi naye nga bakadde baffe bano baalina enniya ennungi baalina tadhiya nga beewaayo ku lwa ddiini ya allah balabe ng'etambula saba allah subhanahu wataala an yaktuba lahu lajir allah amuwandikeko empeera na buli muyizi yenna yayita wano n'abakyayita wano mu nsotoka mu madrasat lhadi l islami allah abawangaalize ku busiraamu abawangaalize ku ddiini ne mukadde waffe aganyulwe gyali aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو البر وهو التواب الكريم
الحمد لله الحمد لله ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمون فأوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله njagala okulamira omwoyo gwange n'ekyo Allah kye yatulamira ekyokutya ennyo Allah subhanahu wataala ate era namira omwoyo gwange n'ekyo Allah kye yatusibirira mu Qur'ani ekitiibwa inna allaha astafa lakum ddiin fala tamutunna illa wa antum muslimun Allah yabalondera mu byonna n'asengejja mu byonna n'atusengejjera eddiini Allah yatugamba fala tamutunna illa wa antum muslimun okufate kubatuukangako okujjako nga muli basiraamu abayizi abakyasomera ano madrasatul hadi lislami mbakuutira okunyweza okusoma kwe muliko wano wano bwe tuli ensotoka ku ssomero ery'obusiraamu eggunjuzi nnyanja ya irimu bangi bajja wano ne basena irimu olwaleero bakyagyetisse tebalina gye bagizza nsotoka nnyanja bameka abayonse wano nga bayonkawo irimu wallahi twamala kutuuka mu university ne tukakasa kitwalina omusingi ddala ono gwe twafuna wano nsaba buli muyizi ali wano okutwala essomero lino ng'ekikulu n'abazadde okujjukira nsotoka n'abayizi mwenna abaayita mu ssomero lino okulitwala ng'ebyafaayo gye tuli eri obulamu bwaffe obugunjuvu bwe twayifuna wano n'okutugunjula n'okututendeka n'okutulabirira sheikhe yatulera mu ndeera ddala ey'omuzadde nga tayawula nti ono mwana wange ono mwana baamumpa kumusomesa ffenna nga atutwalira kyenkanyi munyweze ekkalaamu abali wano ate era nkubiriza abazadde tuleete abaana baffe ba obbiz ne ba oggiz ennyanja ekyali wano nsotoka ey'okuyonkako irimu obuufu sheikh bwe yaleka bwe buufu obulina okubeera nga butambulirwamu okwerekereza okufaanaganako nga bwe kuti okw'abasajja abo abakulu abaakola likhidimati hatha ddiin nga ddala saaviisi yaabwe kwali kuweereza busiraamu olwaleero singa Allah abazza engulu ne balaba ebigenda mu maaso mu busiraamu obw'enjawulo tebeegomba kuwangaala naffe balina ikhlasu niyya okwewaayo nga baagala ddiini balina tadhiya okwewaayo okufiiririra eddiini nga tebatunuulidde byanfuna wabula nga baagala omwana w'obusiraamu ayige eddiini bigambo byange byakulembedde nabagaye nti buli yenna eyayita mu nsotoka bw'oba tolina kye wayiga wano nga n'okusoma Qur'ani gye wayiga wano n'okumanya okusaala n'okumanya ebigambo bya nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ng'okyali eyo tosaala ng'okyali eyo toli ku musingi musiraamu oba weeri azaamaanyiza era oba oli azaamaanyiza sheikhe gyali kubanga sheikhe yatuukiriza buli kyonna saaviisi gyetuteekeddwa okubeera nga tugituukiriza n'olw'ensonga eyo tunywerere ku busiraamu tunywerere ku ddiini abasiraamu tubeereko emikululo gye tuleka nga giweereza eddiini wallahi ba mugaso nnyo abayitidde wano olwaleero essomero lino liba nga liwezezza emyaka nkaaga kitegeeza fakad khadamatil umma liweereza saaviisi ddala ey'obusiraamu nga ne uganda yaakajaguza wano emyaka nkaaga nsotoka ku gavumenti eya uganda nkaaga ku nkaaga kitegeeza okuweereza wano kunene kukulu abayise wano ne babeera nga baayonka irimu gye bafunye wano ne bamanya ilimu lfaraid ilimu nahawu ilimu laqida ne tilawatu lqurani maa tajwid kitegeeza omugaso gwe baayonka wano omugaso munene n'okuyiga ebigambo bya nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam bameka olwaleero abasongebwamu engalo naye nga baayonka wano irimu nga baagijja wano sisuubira nti waliyo omwana kuba kweri azaamaanya kunene nnyo nga wayita ensotoka nga tumanyi kusoma Qur'ani nga yali ludda wuuyo naye wano byonna twabifuna byonna wano obuufu twabufuna mukadde waffe bwe yatwagaliza n'atutendeka ebintu bingi okweŋŋanga obulamu buno obw'ensi
bubizibu byonna bitwali wano nga tusoma enkuyanja y'abaana abaali wano mu kusoma ninga tetulina na wadeni ninga teryasobola kusala mu geti wabula olw'obugunjuzi bwa sheikh nga buli omu mugonvu eri sheikh okumulabako n'amuyigiriza naye olwaleero teekawo essomero wabulewo mu metroni oba sikaali olaba abaana webatoloka webagenda mu bibuga ne bacakala sheikh yatuleranga tuli mu nyumba ye ne tulya naye ku mmere emu n'atuyigiriza okukeera n'atuyigiriza awakhiri lkalima ekigambo kyekako mpeerezi kyesembayo ng'atuyigiriza nahawu tyeno bwejja bweti ebeera bweti neekola ekigambo bweti naga nti yujari wa majruru majruru bilkasira twamala kutuuka mu institution eza waggulu ne tugamba nti subhanallah taallamna twayiga n'olw'ensonga ey'abasiraamu n'abayizi wano ekinyusi kiri wano saba allah subhanahu wataala mukadde waffe sheikh amusaasire gyali amuyingize ejjana n'obufuno bwe yalekawo asigale nga akyabugabanamu maliriza ebigambo byange nga njagala okubakubiriza okubeera abaguminkiriza abasomesa abasomesa wano abali mu management ya wano okubeera ddala abaguminkiriza ddala mu bulamu buno obwensi n'ebyo byonna ebitambula mu masomero gaffe kubanga enniya ya sheikhe yali nniya nnungi okuteekawo Qur'an nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti khairukum abasinga obulungi man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu yayigiriza Qur'an ate naagiyigiriza abalala bwabanga sheikh yayigiriza Qur'an ate naye naagiyigiriza abalala ye kennyini ng'agimanyi teyakkirizanga mwana Qur'ani kusomebwa nga waliwo mushawishi yennasumbwa kyamujyangako waya olw'okuwa ekitabo kya Allah ekitiibwa ne nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam khairukum abasinga obulungi nabbi teyagamba nti abasinga okuzimba akeedi sheikh teyaleka akeedi sheikh teyaleka akeedi sheikh teyaleka mayumba g'abapangisa abaana kusikira sheikh yaleka Qur'an ne yagamba nabbi nti khairukum abasinga obulungi man ta'allama alqur'an yayigiriza Qur'an wa 'allamahu naagiyigiriza abalala ekyo sheikh yakikola ta'allama alqur'an wa 'allama ghayra yekennyini Qur'an yagisoma naagiyigiriza abalala n'olw'ensonga eyo tunyweze omusingi guno kubiriza abaana ba sheikh Allah bakyabwadde obulamu abali ku nsi okukoppa mukadde waffe obufu bwe yatambuliramu bamaama abaatuzaala baleme kufuuka nsonga etwawula kubanga amabeere sige gagatta abaana agatta abaana abeera taata mukwate obufu bwa sheikh nga bwe yali wano nga tosobola kwawula gwazaala ne gwatazaala okuvaawo kwa sheikh kuleme kufuuka nsonga ebaawule bajja ku ddiini ebaawule baleetera enkaayana naye ng'oluusi ziva ku bamaama abatuzaala embuto tezisobola kutugatta asobola okutugatta ye taata bwabanga sheikh yali wano ng'ekyo takitulaze mbakubiriza abaana mwenna aba sheikh gye muli okuwa bamaama baffe ebitiibwa abakyaliwo abalamu okubatwala nti ddala bamaama oluvannyuma lwa sheikh okubanga taliwo bino byonna empeera ennungi n'okusanyusa mukadde waffe gyali nga tunyweredde ku busiraamu munywerere ku busiraamu munywerere ku ddiini mukole ebyo mukadde waffe byekola ikhlasu niya okwewaayo olwaleero enniya enfu ze ziviiriddeko baseeka baffe okutagala abatalina nniya yakuweereza busiraamu omuntu buli waabeera n'enniya ennungi n'akola Allah amusiima n'amusikiza n'abalala n'ebyo byataddewo ne bisigalawo nga bikyagenda mu maaso naye enniya enfu fasaadu niya abantu bwe babeera ng'ebigendererwa byabwe si ddiini nga si kirala bafuuka ekirala bakadde baffe bano abakulu tubakoppeko ebyo baakola ne bateekawo amasomero agaweereza naddala eno mu Bugerere ne gasaasaana okuva ku booda paka ku booda abantu beegombanga okujjaana okusomanga ne bava ne mu Kenya ne mu nsi ez'enjawulo Tanzania nga bazze kunoonya wano irimu abaana ba sheikh mbakuutira abakyaliwo abalamu okutwala mu message gye mbalekedde ng'ekikulu bwe tuba twagala okukuuma omukululo guno tukuume obumu tuleme kuyisa mu bamaama baffe maaso tuleme kubajereegerera be bakadde baffe oluvannyuma lwa sheikh
Sheikh teyatulagako unsuriya busoso zibona katusobola kwawula uwe natali uwe tusobola kwawula wanabwaga natali wanabwaga tusobola kwawula wa muntoke noyo wedira nayo muzirogumu nairwachi eniyezo zibalina nebigendererwa mbitwale nga bikuru embeera gye twayitamu wano somo erituyigiriza okusaasaanya obusiraamu n'okwewaayo n'okukolerera eddiini nga ffenna tugikolerera kubiriza baganda baffe be twasoma nabo abaayitawo n'emyaka bitutaasangawo okulongoosa ennyo obusiraamu bwaffe okutunuulira omukululo sheekhe gwe yalekawo n'ebyo bye twayiga wano okubitwala nga kikulu mu bulamu bwaffe obulamu bw'ensi bwonna n'eddiini wano twabifuna teriiyo challenge egenda kujja mu bulamu nga mu nsotoka wasomeramu nga tewagifunako tuyige okubeera abantu ab'eŋŋanga obulamu obw'ensi nga bwe twali wano ne tubw'eŋŋanga mu myaka gye twalimu bwe tunaatereeza ebyo biidhinillah essomero lyaffe lino allah ajja liwangaaza aliggyemu abaana abasika n'obusika nga bajja baweereza eddiini eno ey'obusiraamu إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ورضى اللهم عن عربة الخلفاء المهديين هم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين اللهم انصر من نصر دينك اللهم انصر من نصر دينك ربنا آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم كما جمعتنا في هذه المدرسة مدرسة الهدي الإسلام اللهم اجمعنا في جنتك الفردوس إنك ولي ذلك والقادر عليه اللهم ارحم واغفر اللهم ارحم واغفر والدنا شيخ إدريس يونس البيغا وإخوانه اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونور في قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك كل من كان سببا في إقامة هذه المدرسة مدرسة الهدي الإسلام اللهم انصرهم يا الله نصرا عزيزا مؤزرا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك اللهم ارحم ضعفنا وأعطي مجائئنا وقن فقراء المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وقضي ديون المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين